Your Excellency, allow me appreciate my loving husband. Mzee, it is Mzee, it's now coming to 5 years since he met a young tiny lady with big dreams. He called all of them valid, and he has continuously supported me. He always pushes me to do better. Bannange love wenyuma. Leero nno we nkitegedde, in fact mbadde nkimanyi, naye leero we nkyongedde eddala okikonfaaminga nti Eddie Kenzo ne Honorable Minister Fiona Nyamutoro so far batambuza omwaka gwa kutaano nga bali bonna. Kakati tokompeyalinga kubanga omuntu ayinza okugamba kakati Rehema yayawukana ddi ne Kenzo. Nyamutoro waabanga bali mu myaka etaano ng'ate ni wayise w'emyaka etaano nga Eddie Kenzo ne Rehema baawukanye. Kale ekyo tokikubaganyako birowoozo. Naye nga anyway omukolo ogukyagenda mu maaso wali eri enebbi gye batuzaalira omukyala gye bazaala omugole waffe Honorable Minister Fiona Nyamutoro. Buli kimu kitambulidde ddala bulungi nnyo, enteekateeka nnungi nnyo. Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni Tebuhaburwa, the President of the Republic of Uganda, abaddewo okugresinga omukolo nga guest of honor olunaku olwaleero. Bannange binyumye, bannange tudigize, bannange tulidde, bannange tusagambiza Nyamutoro. Leero wante wentegedde nti abantu beno mu West Nile bayagadde Nyamutoro ne bagweri akaana bakaagala. Nyamutoro lwaleero akakasizza ensi nti ye ne Eddie Kenzo tebagenda kwawukana leero obanca. In fact akubye n'ebirayiro mu maaso ga President naga Mr. President, ono omwami mwagala nnyo, anzimbye, ankoledde ebirungi bingi. Leero Eddie Kenzo atudde nga mukungu, bamutekeddewo entebe eyenkanankana eya Ssaabasajja Kabaka mwatera okutuula eno ewaffe mu Buganda, newamuterawo amazzi, newamuterawo fani. Oh my god, Kenzo alidde nga mulangira. Bani Kenzo bamubuzeebuze, Kenzo bamulabiridde, Kenzo bamusanyukidde, Kenzo abadde smart, Kenzo abadde awunya bulungi, Kenzo yeetegekedde omukolo. My good lord, nze ndabye kyesirabangako olunaku olwaleero. Naye kikulu mu byonna, Nyamutoro abadde musanyufu. Abadde musanyufu nnyo okulaba ku President, abadde musanyufu nnyo okulaba ku bbawe Edilisa Msuza Kenzo. Kubanga nze nagamba abayimbi bayiwa, naye omuyimbi olaba asaddaako emirimu gye gyonna, naga kangendewo mbeererewo mukyala wange. Ekyo nno kibadde kirungi nnyo mu maaso ga President, era we twogerera kati. Eddie Kenzo temuina kye mumugamba, mwabadde batandise okumuvuma, musimanya azawe yagambye, simanyi baba wa sente, tebalina kyakuzikozesa. Mbaga egenda okutegekebwa sente zizo. Azawe gwagambye mu sente, abayimbi baba wa sente bilioni 5 tebalina kyazikozesa. Mbaga sente zigenda okusiba mu mbaga zizo. Nenga bambi, nze nsanyuse nnyo okulaba abantu bano nga you know batudde bulungi mu love, mu tent ey'omukwano. Buli muntu abadde wali eri abadde like asikirizibwa ku kino ekibaddewo olunaku olwaleero, era ne President yennyini mulabye ntuse ne mutunu yanga ndadala President aliso excited kulaba abaana abato abeeyagala mu neeyagala entuufu. So kibadde masavu meerere wali eri enebbi mu kisawe ky'enebbi mu homecoming. Omanyi abaana bano oba baminisita bano abato abali mu Patriotic League of Uganda eya Muhoozi Kainerugaba, President Museveni yagenda abasokoolayo n'abawa ebifo, era nga yasookera ku Balambalu Gahale n'amuwanga ye minisita akwasaganya ensonga z'abaana mu gavumenti, abaana n'abavubuka. Nyamutoro n'amuwa State Minister for Energy and Minerals Development, Lilian Abel n'amuwa okwasaganya ebibamba, State Minister w'ebibamba n'ebigwa bitalaze mu ggwanga. Okitegera, so kyali kirungi nnyo. Mawanda ye tebaamuwa, ne Kabanda tebaamuwa, ne Gashumba tebaamuwa, kubanga bwe bali nnyo abakulu mu Patriotic League of Uganda. Naye Eddie Kenzo ne Nyamutoro banyumidde omukolo. My good lord, omanyiza buno bulijjo kino kye mbagamba nti Mukama Katonda waggalawo, Katonda waggalawo olujjo olumu agula enzigi 10. Kati abantu balowooza you know Kenzo semyekoze tawasa, era Rehema awonye ekibambulira, olwo olugene lw'eggala. Ezannya Nyamutoro enzigi 10 ne ziggulwawo
Nse sidja kwa kubagamba nti Edikenzo kuvaya yaukana ne Rema achievements za tuseko ebirunji byatuseko obuganze bwatuseko obugaga bwatuseko etutumu lyatuseko talitukanga ko ngachali ne Rema simu bubi tetuganti Rema ali mchala mchamu nibe bibawo solo kwagala omuntu ngatakwagala noregala omuntu omuchamu icho kiri nnomo mu bantu bonna naye kakati bano bape yalinga bulungi nti Eddie Kenzo yasangibwa nga ayagala Nyamutolo ate ne Nyamutolo n'asangibwa nga ayagala Edirisa Musoza Kenzo kati nga tewali kintu kyonna kiyinza kukola ki kintu kubalemesa kuba nti beeyagala kuba ekisoka baana bato balabika bulungi bali kunnakyo batweyagaza okitegeera kuba teri kinyuma nga kuwasa mukwano guba nange nze kino kyembeera mbagamba kaseera konna mu nsi muno olina okufuna omuntu nga mukwano gwo tebisangika abantu tufuna abantu nga ffe tubaagala nga bo tebatuwaagala naye Mukama kasaakuyamba n'akusaasira n'ofuna omuntu ng'akwagala ngate naawe omwagala that is the best gesture in life kyekintu ekyasinza okubeera ekyebbeeyi mu nsi okufuna omuntu ng'akwagala atenga naawe omwagala n'ekyendabye ku lunaku olwaleero Eddie Kenzo ayagala Nyamutolo Nyamutolo ayagala Eddie Kenzo Eddie Kenzo mukwano gwa Nyamutolo Nyamutolo mukwano gwa Eddie Kenzo ba business partner ba lover ba friends you know kati wenkwatagana bwetyo mu butufu ebandala nnyo ebandala mukko naye nga leero homecoming bwetu bwetambudde olunaku olwaleero abantu balidde abantu basanyuse abantu badigize ndabye omuntu n'omuntu like nkumunye y'abantu nga bangi bavudde mu miruka egy'enjawulo abavudde eyo eggulu palisa yona yona bakunganye okujja okujagulizaako Nyamutolo bannange Nyamutolo akunganyiza abantu kubanga yatuse time najja ngayita wakati mu bantu nenga abantu bangi okitegeera nga babula kwalawo mikeeka kwalawo ngoye zaabwe leesu zaabwe Nyamutolo alinnyeko ng'omuzira nze mbadde sirabangako mu West Nile eyo nga baagala omukyala you know batera nnyo kwagala baami okitegeera baami batekereza nnyo okutinkiza but this time round baagadde nnyo Nyamutolo bamulaze omukwano mbadde sirabangako mukolo president watuuka mu budde nga tubadde tumusubira saawa munaana n'atuuka ku ttaano kitundu panyaki ekyo kibadde ky'amaanyi nnyo president alaze nti ayagala nnyo omwana ono Nyamutolo kubanga you know amutwala nga muzzukulu we ate Nyamutolo mukyala mugezi nnyo Nyamutolo talumba ntalo Nyamutolo tavuma abantu ye akola bigatta ku ggwanga nze nabaga masinga Nyamutolo yasangibwa nga bibana abawala b'emachi ndi ab'okusalaama n'asangibwa nga Eddie Kenzo ya mukwanye senga owulira ekiri ku social media senga ali bibamu bana abawala b'osanga bali ku TikTok n'ayimbira Rema akayimba obufumbo bwakulema ekyabula mugwa kizudde mu nze bikibike buyimba yimba obwo obukoona koona ne Nyamutolo ebitabigendamu afa ku business ze afa ku mwami we afa ku bulamu bwe afa ku government ye kati omuntu wato kizibu nnyo omukola ko olutalo era abantu bangi baali bavudde yao nga bagamba Nyamutolo oyinza otya okubanga ate twetwegasseeko mu kwekalakaasa nga tegwe youth representative mu palamenti iyo kati golimu oli mukise w'abavubukaki nga tosana twegattako nga twekalakaasa n'abagamba please nandibeegasseeko era okwekalakaasa kwammwe kwali kulungi mu ntandikwa naye gye kuggweredde nga bannakigwanizi bakwonoonye bannakigwanizi bakwetabyemu kati me I cannot participate mu ebyo ebintu eby'ekisiru nga bannabyabufuzi bagenda kubakozesa enso bi abantu ne bamuvuma nyagagu Nyamutolo yogera ngani ekisokoli na mubi Eddie Kenzo takwagala kakati Eddie Kenzo gwatayagala kati yandi badala bikabwa ati yandikoza omukolo bwe gutunga Eddie Kenzo tamwagala pannange muve ku bantu live people to be abantu mubesonyiwe nenga bambi olwaliro kinyumye Nyamutolo we bali nyowe bali ddala okulaga ensi mu lwatu nti omwami wo Edirisa Musoza Kenzo yoyo bana Eddie Kenzo webale nnyo kwagala Nyamutolo kye kintu kyokka kyoyinza okutukwekyo essanyu lyoyinza okutuwa kutwagalira mukyalo oyo kubanga omukyala tali mu mawulire talina gwa wanapa talina gwa avuma ate nga yafuna omusajja nga serebu omusajja star omusajja ali mu mawulire teyeewalika bingi bimwogerwako ne Nyamutolo n'asalawo n'asirika n'agamba nti bino kambyesonywe bino kambireke kasa omwami nze muyina era we twogerera
Eddie Kenzo ya ina Nyamutole ne Nyamutole ya ina Eddie Kenzo. Kati bannakigwanizi bali bangi abali bagala oyo omukyala n'amazima matufu gali nti tebajja kumufuna Nyamutole ayagala Eddie Kenzo. Bano ebyatambudde bulungi nyo banangeraavu enyuma nze mbagamba mu nsi muno. Tovanga mbulambu ensenu nga tebakwagaddeeko oba nga toyagaddeeko. Funa omuntu akwagala nga naawe omwagala wabula tofuna muntu gw'oyagala. Mu bulambu ensenu buli wofuna omuntu gw'oyagala nga ye takwagala otambulira mu kubonaabona olina okufuna omuntu akwagala nga naawe omwagala. Wanafuna omuntu nga ye gwobulya gwoyagala ninga ye takwagala mba mugenda kubonaabona mukwano ne kakati kya mukisa mulungi Eddie Samusoza Kenzo Superstar Namasaka yafuna Nyamutole gwayagala naye amwagala kati abantu kitono kiba kizibu nnyo okwawukana era tubabalira emyaka 10 na 10 nga bali bonna bazaala abaana sofa bayina omwana omu naye very soon bajja kubanga bazaala owokubiri owokusatu owokuna owokutaano n'abalongo eyo ye famire egumidde ye famire ejjudde. So mukwano gwange eyo ye famire ejjudde Nyamutole abantu bazze mu bungi abantu bamulaze essanyu abantu bamwagadde kyembadde sirabanga ku bantu bonna abazze bakole emikolo gya Thanksgiving obanga bala mu yasoko gukola ebunyolo eyo abantu bajja bungi nnyo nalabyeko ne deputy speaker wa parliament owekitiibwa Thomas Tayebwa right honorable Thomas Tayebwa naye yakoze eriye waabwe lwa kitandara naye abantu bazze mu bungi nnyo Anita Mongo yagukola eriye waabwe naba bantu bazze bulungi nnyo nalaba Kolira ni Abel yagukola eri ekitigumu abantu era bazze mu bungi nnyo nata abanyamutolo basokolumi kali embera no wetu betambudde video yonga bwogiraba mukolo gubadde mulungi nyogo badde gwa ssanyu abantu tudigize tusanyuse tunywedde tucha chanchiza bwe mukitambudde bulungi so kangira mbinonya ebisigadde benanja kuwambika mu episode ya fe eyo kubiri nze ndi mukwano gwa Nyamutole yenza sula flexible.